Oluvannyuma lw'ababaka ba Parliament abali kakiiko akalondoola obutonde bw'ensi n'obugagga bw'ensibo okutemezebwako nti wandibawo abantu abali mu kwonoona obutonde bw'ensi ku nnyanja Nalubaale babitaddemu engatto ne bagenda okulambula ennyanja eno. Ababaka basisinkanye kampuni ya Mango Tree ey'Abachina ng'eno yaweebwa layisinsi yakukola amakubo g'emmeeri ku nnyanja Nalubaale naye ne bava ku mulamwa ne batandika okuyiikuula omusenyu okuva wansi mu nnyanja. Ababaka kye bagamba nti kyandyonoona ebyennyanja ku nnyanja Nalubaale. In the process of clearing the way, where did you do the dredging? There's no sand you've been extracting. Can we check in the ship there if there's no sand? Because we have information. These people, they don't want to believe that they are minding sand in the lake. Abachina bano abasangiddwa nga basimbye ennyiriri kw'ossa n'okuba mu ngalo nga beetegekera okwaniriza ababaka bibaweddeko. Ababaka bwe babakubye ekimmooni ne babasooya akajojijoji w'ebibuuzo ku nkola y'emirimu gyabwe nga n'abasinga basangiddwa tebalina bbaluwa zibakkiriza kukakkalabiza wano mu Uganda mirimu gyabwe. A very simple question. You either have it or you don't have it. So if you have it, can you please show us? Can we have a look at that work permit? We need copies of your work permits. You need a passport, you also need a visa. You had intentions of coming here to do business. You would have thought of having the work permits actually before even stepping in Uganda. Bano bagamba nti batandika ku nteekateeka z'okufuna ebiwandiiko ebikkiriza okukakkalabiza wano emirimu gyabwe era nga ne kye babadde bakola si kuyiikula musenyu gwa kutunda wabula omusenyu gwe bayiikuula kuva mu kusenda makubo ga mmeeri. When we come to Uganda here, we first get the permission and from the Uganda Investment Authority to allow us to invest in Uganda here. Ababaka era balambudde ebirombe ebirala ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale nga bino musigansimbi yasaba layisinsi ya kusima bidiba bya byennyanja naye bwe yatuuka eyo yadda mu kuyiikula musenyu. Ababaka kibaweddeko bwe basanze nga n'ebirombe byasima okugyamu omusenyu tebyaziikibwa nga amaliriza ekintu kye bagamba nti kyonoona obutonde bw'ensi mu kitundu ekyo. Tenga kampani eyo esima omusenyu nga yo bw'eba eyagadde kitegeeza egenda kukosa ennyanja yaffe, egenda kukosa ebyennyanja ebyobuvubi, egenda kukosa n'amazzi gaffe. Bamusiga nsimbi basaba layisinsi okukola emirimu emirala kusingira ddala egyo egyekuusa ku kuyiikuula ebyobugagga by'omu ttaka naye olw'eggwanga obutabeera na nkola nnambulukufu ya kulondoola mirimu gyabwe bano bakomekereza bazze mu birala omuli okusima ebyobugagga bye batalinaako layisinsi. Steven Turyarugayo, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.